balimba abalaba baffe babawe bakute babongoote balye ne batuveeko abalabange bakuse Yesu ezaba gurusinoge. Big up to David Rutaro. Bamu amanyaga ngagombiga kulwana. David mulwanyi Rutaro lya kulwana. Nena we wangu labalabebo katonda afune kyabawa bawuguke bagende okole season yeno. Ane kati chetu gamba abayimbi. Omuyimbi toina kuwangulanga muvumi, oina wangulanga muyimbi. Mm. Kati whatever happened, Rutaro asigala kifunamunga muyimbi. Kwa kakati bana abantu ababeera mu gunjo, kubanga n'oluyimba balumanyi okusinga. Sitegeeza. Da, Jason ajira bwawerekera kubanja. Naye Rutaro, mayimu byonna, wakati nga gw'oina ky'onkozesa ky'oyagala okuyisaawo ekikyo, nze nfuniramu wa. Kati Rutaro y'oluyimba lusigala luyitawo. Yengo muyimbi asigala awangula. Kati wabikonde wagama na yatu alingumize. Aha, kati yo wabikonde jaduko saina kwa ya garo kuba na yegu. Nyo ngamba, hey. Buli yombu wama inawangulia ya mkari ya ye. Nyo mbiwe chikonde. Bobo ina wofu nila mchikonde cho. Oli yako ze same para na yegu otegeke fight. Nyo yaba na kubila ningo kwa ze sente. Mm, wawo ina wofu nila mbu. Budi Rutaro ino bako cho urufu na mbu. Kati ya uye Rutaro ya urufu nye moro yimba. Nyo hakuba. Kana ni kati tebakyagoba katonda tugoba Bobi. Zibu tebukya ali ku sitaani. Ei, soko mpewo maguli ya nalebo. Omugole? Ii.